bbwe tica yanzina n'empoomerwa. Tulaba nti ayina envi, akuliridde mu myaka, naye omuzeeyi yankuba amasolo. Nze mwennyini ne mugamba nti muzeeyi, nsaba twezinengamu buli lunaku. Ne mubuuza nti omanyi nti osinga n'abavubuka abato okutabula omusuwa? Nga naakatuuka bwe nti ewuwe yaŋŋambirawo nti tutandike. Naye nalimu ensonyi, ng'omanyi omusomesa gw'osiiba naye mu kibiina okuba nga yaakuli kungulu, nga yakuliko yali okusima amafuta, kyo kiswazaamukko, ensonyi zisooka ne zikkwata. Anti nali nsembye mu kibiina, kati ng'okunzibira makisi mpone emiggo gy'awaka nga nnina omuwaako. Omanyi okugenda mu siniya ey'okusatu okuyita, nayitira kaguwa kata nsigale mu kibiina. Era taata yankuba emiggo giri emizibu, nga bw'anvuma obusiru yayomba nnyo nga bw'aŋŋamba ssente zange zifiira ki ddala, wano nze nsooka osasula fiizi ne mumalayo. Bw'oba otandika ogenda ne fiizi yenna, tebakugoba nti oba ku ssomero bakugobye, buli kanaku osoma obeerayo. Lwaki toyita? Waba ki ggwe? Ogwo omutwe gwo gulimu ki? Etwe weetisse kkalo? Nze nja kwettira, nze nakuzaala nja kukuba nkutte. Lwaki osomanga obubi bw'otyo nga ssente mpitirivu ze nsasula? Kati mu siniya ey'okuna, ettaamu eyasooka ng'eweddeko, abasomesa baali mu kumaakinga pepaazi zaffe, era nakimanya nti ku olwo nali nasembye, ng'era tebanatukolera lipooti. Natya nnyo emiggo n'ensambaggere za taata. Kyenava ntuukirira ttica eyali atusomesa okubala, era namunnyonnyola embeera nga bwe yali, ne mugamba kye bagenda okunkola nga ntutte lipooti okuli makisi embi. Siri waakuwona. Ttica teyali mubi, yagamba agenda kunnyamba. Asobola okunnyamba obulungi, nampanga kookingi ne UNEB ne muyita. Naye yaŋŋamba nina omusasula kuba yali agenda kunzibira makisi, ankookinge ne UNEB nsobole omuyita amuyite bulungi n'obubonero obulungi. Kati ne mubuuza nti ttica, nze atakola ngenda kukusasula ntya? Ngenda kukusasuza ki? Ko ye nti olina emyaka emeka? Ko nze nti nina emyaka 2. Ko ye nti oli muntu mukulu. Okuze mu myaka, ebintu tubikwate kikulu. Amangu ddala neebuusa, namanya gy'alaga. Ne mubuuza nti kaakati ttica, oyagala neebake naawe olyoke ompe makisi? Ko ye nti nedda, si kwebaka bwebasi naawe, just kyalumu, ate nkuyambire ddala paka ng'oyisa ekibiina kino. Obutuufu nabalaabalamu, ate ng'abaana be yali akookinga baali basaza, kale batukulembera. Bwe nalowooza ku migo gya taata nekyayinza okunkola nga nsembye ntutte makisi embi, nakkiriza. Naye ensonyi zankwata, ne mubuuza nti kaakati naasobola? Ko ye nti olimbeerera? Ko nze nti nedda, ninayo boyfriend wange, tutera obbikola. Ko ye nti kati bw'oba nga tolimbeerera, tewali kipya ky'ogenda kulaba. Ate ku luno nali nsembye nnyo, nga mu bonna nze nsibye ekkira, era taata yali waakunzita, bwentyo nakkiriza. Olaba boyfriend muwa ya bwereere n'agizinaazina. Kanjiwa omusomesa nfunire nze makisi mpone emiggo. Bwentyo namubuuza ensisinkano we tujja okwesanga. Ko ye nti wembeera omanyiiwo, nga yambuuza. Ko nze nti nedda, yandagirira. Yambuuza nti enkya ku Saturday osobola okujja? Ko nze nti ye
era twateese okweraba. Enkeera ku Saturday nalina okugenda mulabe, naye ku olwo lwennyini nga nzizeeyo ewaka, taata yambuuza nti, Shama, ebibuuzo mwabimaze? Ko nze nti ye. Ko ye nti wabiyise? Ko nze nti nagezezzaako. Ko ye nti lipooti zidda ddi? Ko nze nti next week. Ko ye nti bigeze bikomewo nga wasembye ondabe. Gambuguma ate nali nkimanyi bulungi nti nasembye. Enkeera taata namulimba nti ngenda kyalirako mukwano gwange era yanzikiriza. Taata olwanzikiriza nange nakubira ttica. Ttica yansindikira transipooti era nayambalanga maafiya, enkofiira, galubindi eneebikkirira. Si kubanga wabaawo omwana ndaba nga nnyingira ennyumba y'omusomesa. Essaawa nga 4 ez'okumakya nali ntuuseeyo. Namubuuzaako awo nga ntuuse, naye nambuuza nti onywa ki? Ko nze nti olinayo ki? Yandaga Mirinda fruiti, nandaga bbiya, olwalengera ka Uganda Walagi. Kuba nayina ensonyi ng'ate mpulira nti Uganda Walagi akubirawo, anti nga nnoonya vayibu kuba nali ntidde. Era ka Uganda Walagi ke nasaba nenkombakombako mpola, nanywa n'obwegendereza. Olwamala yaggala enzigi zonna mu nnyumba, naye ate mwattu yali asula bulungi. Buli kimu mu luumu kyalimu ekiri, ng'ekitanda bwagooga. Mpozi abasayansi baabongeza omusaala. Teyali bubi. Yantwala mpola ku buliri olwatuuka. Nambuuza nti wazze onaabye? Ko nze nti ye. Ko ye nti onoonsonyiwa naye nnyumirwa nnyo okunaaba n'ekitonde ekikyala. Bambikkiriza onaabeko nange. Nakkiriza era twanaaba fembi. Yatandika okwetema sipeeya, nange ezange naziggyamu zonna, naye Mika yannema okuggyamu. Ye yagiggiramu mu kinaabiro ng'atuuse. Bwe twatuuka mu kinaabiro yambuuza, ky'ogamba oyina ensonyi? Ko nze nti ye. Ko ye nti kaakati njagala nkunaaze, then bw'onoomala naawe onnaaze. Kati olwangiggyamu empale tutandika okunaaba. Yeewuunya nnyo, bannange yeewuunya. Nambuuza nti bulijjo wasika? Ko nze nti ye. N'agamba abaana b'ennaku zino, abaana b'omu bibuga tebakyafaayo kusika. Mbu omanyi enfuli zino nkulu nnyo mu nsonga z'okwegatta. Ng'ayogera bw'azikwatako. Yasumulula amazzi agabuguma nga bwe gatuyiikira, bannange ng'emikono tegiva ku nfuli zange. Yannaaza buli wamu era nanyumirwa, anti nali sinaabangako na kitonde kisajja nga biyimisa. Ate naye yali atandise okuyima. Olwamala okunnaaza nange ne munaaza buli wamu, ensigo ze ne nzikwata zonna ne nzinaaza, waya ne nginaaza. Byali biyimisa. Bwe twamala okunaaba yansiimuula, yakwata tawulo n'ansiimuula bulungi n'ankaza. Bwe tutyo ne tulinnya ekitanda, era yatandikirawo okunywegera wennyini. Omuzeeyi nga kiisa agikuba kivubuka, yaŋŋamba agenda kunnoma nsinga mpaka lwe namugamba anzine. Nze ne mpakana, n'agamba kale linda. Bwe yamala okunywegera buli wamu
n'atandika okuyonka ebbeere. Oba yakikolanga atya? Alina engeri gye yayonkangamu ebbeere. Nga bw'ava ku bbeere yenna n'alyoka nkumba okuva ku mato n'adda ku matama n'adda ku bbeere n'azannyira ku nnywanto. Alina engeri gye yali assaamu waati ng'alinga agirimu, yanywegera okubira ddala ku matama, nga bw'ayambuka n'atuuka ku matu n'ayisa olulimi mu kutu bw'ati, ng'assanga ali okunzina. Nakkirira, nzenna yannyonka ebbeere mpaka ku lubuto, embiriizi zonna ng'ayonka buyonsi akumba, paka bwe yakkirira n'atuuka wansi yampanika amagulu bw'ati. Ne ŋŋamba bannaye leero kaluma enfule zange. Yasooka n'ateekayo olulimi, n'asooka anyogootolera olulimi mu mmana yange. Bannange n'adda ku nfuli n'azinuuna, n'asolobeza n'azinuuna, ate ng'olwafumiseeyo engalo mpanvu bitya. Engalo nga ziri mu lizenyoola, nga naye olulimi luli kajanjaalo. Omusajja yankomba emmana, kyokka ttica wange nasanga amuyise switi, ne muyita switaati. Ttica wange nga muzeeyi bitya, ne mugamba mukwano nzina. Ne mugamba mukwano guteekeyo switaati, mpulira nfa. Ko ye nti saakugambye, okakasa ngikuwe? Bw'atyo yagiteekamu yonna, n'asirika n'atandika okuyonka amabeere, n'adda ku nnywanto n'ayonka, n'agisinga obulago nga mweri, taginyeenya, just yagisimbyemu busimbi. Yali azina ebirumya, nengezaako nzinyoole ekiwato ngyezinise, nga ye just ali eno ali mu kunnywegera, nga yagiyingizzaamu naye nga talina kyagikozesa. Bannaye nga mpulira emmana ensiiwa. Yali azina ebirumya. Okimanyi nti omusomesa yanzina osinga boyfriend wange. Yanzina ne ntuuka akaseera ne mpulira nga njagala fuka, ne mugamba nti kangende nfuke. Yagaana n'aŋŋamba wa, kubona obuwoomi bwe ndiko nze nsobola ova ku mmanayo, bwe bw'oyagala ofukafuka wano. Omanyi emmana yakula, waliwo wano ku Katuli wano ewava omusulo, awo we yazina. Oba yali akola kakyabali, yazina awo wokka. Ne mpulira nga ntendiwaliddwa, nga bw'ayingiza omusulo bw'ati n'agukomyawo kungulu, n'agukubakuba awo wennyini. Nawulira nga akawago sikyasobola kuwanirira musulo, nate omusulo oba gwali musulo oba kyali ki, naye omusajja namufukira. Yasanyuka n'ambuuza nti okimanyi, bulijjo okimanyi nti wooma bw'oti? Ne mubuuza nti mpooma biki, ng'anfuse ne ku buliri bwo. N'agamba bwe kityo bwe kirina okuba, nga musanyufu bitya. Nze nga nkanya kufuka, nga ye bw'agakuba bwe gatusammukira ffenna, ekitanda ne tukitobya. Naye mu kunyumirwa okungi namubuuza nti naye mukyala wo taatusange? N'agamba nedda, oyo manyi obudde bwe mwajjira mbumanyi. Nawulira nga ŋŋenda mmala, ne mugamba baami sooka olindeko okunzina kuba mpulira naatera okumala, ate nga saagala kusubwa buwoomi buno, sooka olekeraawo. Yambuuza nti okakasa ogenda mmalako? Nze nti ye. Yasooka n'alekeraawo okunzina, si kubanga nsobwa obuwoomi, naye gyayagala okuwoomerwa. N'atandika okunnywegera mpola paka we twatuuka ffembi ne tusalawo tumalirize. Ng'olwo nzezeewo kungulu kuba yaŋŋamba nti nyambaako jja ogutuuleko. Eyo pozishoni eyammazisa. Olwatandika ogutuulako bwenti nga bwensitukamu, bannaaye embola empanvu enyuma, owulira nga yonna ekutuuse. Nasitukanga bwenti, n'enzira n'engisanga, n'enyeenyezaako ebbira. Awo we namalira, naye n'amala.
We twamala yagamba omukyala wange anaatera okudda kiragira tulongoose naawe tambula ogende. Bwe tutyo twamaliriza nafuluma ne ŋŋenda. Naye mana yali ennumaalumamu kubanga bwemwezi n'ennyo erina engeri gy'ekulumaalumamukko. Naye nali nnyumiddwa, nali sitoma. Tikyawo okubala bw'atyo, makisi yazinzibira ne nzirayo ewaka nga nafunye makisi ennungi. Taata n'asanyuka kulo teyankuba. Era yansomesa bulungi, yatandika okunkookinga. Bannange ne ntandika okuyita ne nsinga n'abaana. Sali sikimanyi, teri muntu musiru naye just aba tassaayo mutima. Naye omusajja oyo olwanzina nawulira nga mwagadde, ne bye yansomesanga nabikwatanga, natandika okussaayo omwoyo era okukkakkana kanze omukuba Kiyiga.